Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Thank you so much for supporting us. Amanya nze waso Emmanuel. Kansubide muli bulungi. Kakati ebyofuzi na bagamba bya sensera music industry eno era byawudde abantu bangi. Omu ku bantu abatabudde nnyo ekintu kino abadde Bobi Wine era ne kitango kwakitwaliddemu abantu bangi okuliba promoters ab'enjawulo okubanga ebintu ebitotogana because politics. Okimanyi nti ekivulu kibaita ekyepukulu, ekyepukulu kino ekibeerawo kibategeka buli mwaka babiteksi. Ekyasooka kyali Namboole n'ekyaddako ne kibeere Namboole. Ekyazzeeko bakikoledde wankulukuku n'ekyomahaguno kigenda mbeera wankulukuku. Ekyomahaguno kibaali kitegekeddwa Bajjo ne Abiteksi. Naye tubadde wana kuva ku Sheraton yaawe tubadde. Waliwo ekiwandiiko ekizze Bajjo kyazze ng'akaalakaala nakyo. Kate Bajjo azikiri bakuyitakola azikire mbaatu. Puresha ze zimukubye akaalakaala n'ekiwandiiko. Oyo kiboneka ebbeere ekisasanya ne ku social media nga kiraga nti ekyepukulu kino kyandiba nga kisaziddwamu. Kiyinza okutabaayo. Tube tusibira Sande ya wiiki ejja nga twakava mu lutalo lwa Golola ne Semata. Enkeera waali ebadde egenda kubeera ekyepukulu. Waali ekipapula ekifulumye okuva omu ku bakulira poliisi ya wano gwe bayita Asumani Mugenyi ndozo nakola operation za Kampala ng'agamba nti ebivulu bisaziddwamu naddala kino ekyepukulu. Katusooke tukyewulireko. Mukleim kyempuliddeko Balamu nga boogeraganyo we tubadde Balamu infact Balamu akubiddeko neko Asumani essimu bamukubidde essimu n'amugamba nti bano Bajjo ne Abiteksi mbu ekivulu kyekyepukulu tekibadde just kyakucakala bukyakazi mbu kibadde mu motives endala embi okitegera araswatafad mu motives baddemu embi balina ebigendero ebyabwe ebisinga ku kibaddemu ekyo ekyepukulu then story yeyegenda maaso gyemulabakawo bwe gutyo bwegubadde kati ate Bajjo ng'omanyi bwatasirika bwataggwayo ayanukudde n'awanda omuliro gw'amanyi ddala yeekwasiza Balamu n'agamba nti Balamu yalibanga yabalemesa era bagali nti olutalo lwandibanga lwa gundi lwa NRM gavumenti mbu ekinawunyisa nti otubadde mu kafaawo nga Balamu y'okubakubakuba amasimu okulabika kati ayamba Bajjo ne Abiteksi ekivulu kikole ki kiddewo naye ate Bajjo bazze ku bbali wali in fact ne wana badde amukunya muga Balamu olabika good setting dot ono bukole ki ekivulu bakisazeemu bazze ku bbali atugambe bw'ati atugambe nti Bajjo Balamu yali mu kubataataaganya emirimu gyabwe mbu atidde ekivulu kya Semata ne Golola kyovula ali mukulemesa ekyepukulu bbayo polisi tesobola kwesaza mu public ate nekuwa ebbaluwa ate nemana ekisazaamu efeke leeta yegenda ku social media okusinziira ku bbaluwa Asumani Mugenyi yajyamu Asumani Mugenyi tasobola kwekubajja bamuwaayiriza Asumani Mugenyi tasobola kusazaamu kivule ekivulu gyekiri Asumani Mugenyi oza Balamu abigesi wali ku NASA ajje wano engeri gy'alina pressure ya fight wakati yakola obukodyo bwonna okulaba nga awugula abantu ti polisi esazaamu ki ekivuyo kati mbawo abasajja beeniyani mu Balamu abatayagaliza ffe genda mu maaso waliwo ekirala kyogamba bibadde ebirotulira tebibadde makulu si bituufu kubanga ffe tulina clearance ya poliisi entuufu tosobola kubisazaamu era bannayuganda mwena mwena temugukana bigambo bya bibaluwa ebibabikubidde wali ku NASA kujja kutumalamu maanyi na frustrating abawagizi balime kujja mu kivulu ku kujunula ggwanga lyabwe na kujjayo basibu so kiri confirm tukigenda bayo ekivulu gye kiri mu ngeri na kubanga poliisi yatuwadde poliisi yatuwa license wiiki emwe wedde eri clear bagisazizaamu olw'ensonga mulina ebigendererwa byemwagala okukola ki okuyisaawo mu kivulu kyammwe eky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 
kabika kasanze nechibanga kitufu bakisaza mchinja bajja kuba balazo okutya bajja kuba kuna myo public bajja kuba beswaziza nyo kole ebintu bya ebitategeere era bajja kula abantu batandise okunyigiriza omunaku era kinabanga kitufu bagende balangire ku TV zonanto okuteeka ebivulu mu Uganda musango tugetu bagende mu court bakise mu constitution yegwanga tokuteeka ebivulu oba okuba bakole kyoyiza autwagala tuyingire watu gende tukufuke aida disorder watu kolebyo nabine bitusobola okona ngamba maze tunyigeza ngabatu boyimo business bwo kibanga kisazidwa byadala ogenda kolote bwo kibanga kisazidwa mu byadala plan between a plan B A C ne D baba linde bulizi ne plan za medezi kwayo muja zira banda ntu manyobo bubango oli ku ngwa okuba omuntu nga waamanyi tasola mu abukodi bonako gwa ina yali tugeza ako era bana Uganda bala bantu geza ako nyo kulaba
nga tuleta government teja kola nga bino bya kisiru kusaza amu ate kola kola saza amu kola pano police ebeli nyiride dembe lyo bwo ba buli kya tusaba twaji chiwa simu sango kutegeka ebivuru simu sango okwekolera business temuli gende bantu bya butu tugenda kutega bomu bobi wani gwe kwa satali iyo kino chigenda ba kuna menyo kwanga laba gana ne chivuru bobi wani mwatali chigezeno government eri ku last esamba chigele chisemba yoge then oluvudde ole tufuna nabitex Abitex nende same issue agambi agambi tibagenda kukiriza chivuru chali kusazibwa era bagenda kulemera konyo package chep kuno chino chigendo bila yo bibi bigenda maso mu chep kuno chino yetumanya bachina abayo bachechibe yo ne chili matanka ne wechi tinge mpali za ba 7 so far but they are likely Abitex ne bajjo by like chiruzinga ne nga butuli obuluji mu chito chino zendo za bajjo no yali ko buzibu era chivuru chino tibaga cha kusazibwa mchi kina kusazibwa because of bajjo manyi bajjo ne bala mekola kana tewali ebya dala alechi vukecho embera zacho sinyangu ngubani wetu pada wadi de bigamo binji nyonyonyo you know somethings also patu ita gaitu yekumako government is a government kwa bajjo ne bale kulemisa chivu chino ngenda kola tewali so biebyo